ayo byaffe tukuvira ddala ku Uganda we yatandika mu 62 tubadde n'emikisa egy'enjawulo okuzimba ensi ng'era bw'olaba Kenya. Ekyennaku nti buli mukisa gwe tubadde nagwo tubadde tugufiirwa mu 62 bajjajjaffe baajaguza kubanga omuzungu yali agenze. Ensi yali ezze mu mikono gy'abaana baabwe ne basanyuka ne bagamba kakati kiwedde abaana baffe ate banaatulumya. Kyannaku nti gye bwayita emyaka 4 gyokka 66 abasoma ebyafaayo mwalaba ebyabeerawo kuttiŋŋana kulwanagana kuwambagana ne tubeera mu mbeera eyo paka 71 Amini bwe yawambira ne tusanyuka. Bazeeyi baffe baba batunyumiza, waaliwo okusanyuka kungi nnyo tekuba Amini azze tewagenda kubeerawo nguzi tewagenda kuba eki ne tusanyuka nnyo. Era n'asooka n'akola ebirungi bingi, nguudo, malwaliro n'ebirala. Ne wayita akaseera katono era okukaaba ne kuddamu, ettemu ne liddamu, okuyiwa omusaayi ne kuddamu. Bannayuganda ne bakuŋŋaana basinkana Tanzania ne bakola olukuŋŋaana lwa Moshi Conference ne bakola lw'eggye erya UNLF, Uganda National Liberation Front, ne balumba nga beegasseko Abatanzania ne bagoba Amini. Waliwo okujaguza ne tulowooza nti kale omulembe gwa Kijambi agweddewo, kati Uganda egenda kudda mu nteeko. Akataayi tekaasala era okukyankalana ne kuddamu. Obote newankubadde abamu baali basanyuse nga balowooza Obote alina obumanyirivu, Dr. Mulamba, kakati Uganda egenda kutereera. Naye nga bwe mwalaba Museveni yagenderawo mu nsiko nga yeekwasa tebabbye obululu mu kalulu k'ekinaana. Okutta ne kugenda mu maaso, okutabangawo mu Uganda newankubadde baagaano giclassifyinga nga genocide. Naye wano mu Buganda batta abantu abaasukka ekitundutundu ky'akakadde, bayinza n'okuba nga baasukkawo obuwanga paka kati eruweero eyo waba si kituliko tebannababuziika. Ne kuba Museveni yali agambye bakitaffe ne bajjajjaffe nti nwanirira bwenkanya, nwanirira demokrasi, nwanirira nfuga y'amateeka, bakkiriza bazeeyi baffe ne basaddaaka buli kimu nga n'obulamu bwabwe mu butadde. Era Museveni bwe yawamba mu 86 ne tujaguza ne tulowooza kati kiwedde. Kuba Museveni yajja asuubiza ne lwe yalayira yemirira ku mateeka ku maddala ga paliamenti yaffe n'akakasa nti agenda kubeera wanjawulo, enegenda kubeera fundamental change, era n'ayogera nti ekizibu kya Uganda kibadde bakulembeze abeeremeza mu buyinza abakitaffe ne bakuba engalo ne bagamba ono ye mutuufu. Omuntu yagamba nti kizibu kya Uganda be bakulembeze abeeremeza mu buyinza, yakabeera mu buyinza kati emyaka 40. Ne mu myaka egya 40 he has done worse than Obote and Amin combined. Akoze ebikolobero ebigatta ebya Obote n'Amini n'abisukka n'obisukka. Ekibbattaka tewaliwo kibbattaka. Mu Abaganda bakuno njagala mumanye nti Obote wadde mwali temwamwagala, Obote tayokyanga ku masiro. Muntegedde bulungi. Emyaka 4 egy'okubonaabona naye n'emyaka 4 egyo mubaddengamu emikisa egy'okukyusa egy'okuzimba Uganda empya. Omukisa ogwasooka gwali gwa 96 gwagenda bwe gutyo, ogwaddako 21 gwagenda bwe gutyo, 26 gwagenda bwe gutyo, 2011 gwagenda bwe gutyo, 2016, 2021 gyonna gyagenda bwe gityo. Biseera byanjawulo, bakandideti abavuganya banjawulo, abantu abenyigidde mu byobufuzi byanjawulo, naye tubadde tetunaba kufuna ansa. Ebyafaayo mbibalaze okubalaga nti saawa zino wano we muli kati wafaanana nga 62, wafaanana nga 66, wafaanana nga 71 oba nga 79, wafaanana nga 86. Wano we muli kati walinga 96, walinga 2001, 2006, 2011, 2016 ne 2021. Kati we tuli saawa zino tuli mu 2025. Wabulayo emyezi 12 n'ennaku 5 okutuuka kalulu ku lunaku lw'akalulu. Wabulayo ennaku 360 mu mmeka 68 okutuuka ku lunaku olwo.
kitegeeza nti guno omwaka njagala mugutunire nga opportunity. Ffe baali batuyigiriza baatugambanga nti chance is an accident that finds a prepared mind. Kati saawa zino muyina omukisa, naye nga buli lunaku oluyitawo omukisa ogwo gugenda gwekendereza kuba mugenda musemberera target eri. Singa guno omwaka mugulabanga bwe ngulaba, bannange tuba tugenda kufuna ebyakabi. Kuba mu guno omwaka byonna byonna ebigenda kugenda mu maaso mu kalulu bikolebwa mwaka guno. Byonna byonna biteekebwa mwaka guno. N'olw'ensonga eyo njagala obbategeeza baganda bange nti guno omwaka mulalamu. Guno omwaka musobola okugufuula kye mwagala okugufuula. Guno omwaka gusobola okujjukirwa. 2026 si yagenda okujjukirwa, guno 2025 yagenda okujjukirwa. N'olw'ensonga eyo njagala obbakunga baganda bange mwenna mukozese opportunity eno, mukozese omukisa guno. Kubanga nakibagambako nga tuyingira mu kalulu ka 2021 nabagamba nti singa tetukola kye tulina kukola, sigamba nti tetwakola kye tulina kukola, naye singa Museveni ageza n'atusimatuka naddamu natufuga emyaka 5, emyaka egyo 5 tegitegeeza okubeera bwezi na president mulala. Kitegeeza kudda mabega emyaka tegisinga mu 5. So tulina okola buli kye tusobola so that bwe tusucceedinga, bwe tumalako tujja kwebaza Katonda. Ne still ne bwe tulemererwa tetusobola kwejjusa nti tetwakola kyonna kye twali tusobola kukola. Ate nga tetusobola kulemererwa, tetusobola bwe tuba tusazeeyo, bwe tuba twewaddeyo. Mbagamba bulijjo nti bano abantu batutya nnyo okusinga bwe tubatya. Batutya nnyo, batuloota n'otuloota gwe bw'oba owakana. Kale Museveni ye mugezi muko n'emyaka gimuyamba naga muzeeyi wadde ekikunyanga naye kisirikire. Naye genda ku Twitter olabe mutabani we olyoka omanye bwe tubasuza. So mubeere bagumu kubanga be mutya ate bo babatya nnyo. Nkomawo ku mwaka guno baganda bange. Omwaka guno mukulu nnyo kuba bokkiriza Museveni okubafuga emyaka emirala 5. Already gibadde emyaka 4 naye damage Museveni gyatukozeeko mu myaka gino gyokka eyinza otutwala emyaka emirala 10 nga tumaze omujjako emyaka emirala 10 okutereeza. Mbagambye bukyanga Museveni abba buwanguzi bwaffe nga 14 January 2021 buli lunaku, si buli mwezi, si buli wiki, naye buli lunaku babba bilioni 27 ku sente zammwe abawi b'omusolo. Ate nga bino ebibalo biva mu ofisi ya IGG omukozi waabwe ayinza n'okuba azikendeezaako aleme kulabisa nnyo. 27 billion is what they steal from you. Omugatte buli mwaka tufiirwa trillion 10. Trillion 10 ze billion meka? Billion omutwalo gumu. Right? Ezo ze tufiirwa buli mwaka.